Mwali mukitegeddeko nti omuntu senga yeebaka ne wuzu naaba nga agifunye tasembeera shaitaani? Allah amuteerawo malayika emusabira, ng'omulimu gwaye malayika eyo okujja ekusabira ekiro kiramba kwebaka na tahara nakwetukuza, weebase oli mutukuvu. Ekyokusatu ekiri mu hadisi omwo, omuntu we yeebaka ne wuzu, buli we twebaka bwe tuti ekiro, emyoyo gyaffe nga Nabbi bwe yannyonnyola gituvaamu ne gigenda ku arushi ya Allah ne givunnama. Naye egyo egiteebase na wuzu givunnamira wala nnyo ne arushi ya Allah. Buli mwoyo gwonna ekiro gituvaamu ne gigenda awali arushi ya Allah, fayasjudu, ne givunnama. Naye egyo egyebase nga girina wuzu givunnama kumpi n'awali arushi ya Allah. Egyo egitalina wuzu givunnamira eri wala bunaayira. N'olwensonga eyo, wuzu okwetukuza nsonga.